Akanyimira mu mawulire ga BBS Terefayina eyaffe baliyita eddoboozi lya Katikkiro. Bagamba tumu omukulu tamagamaga tuma Katikkiro w'e Buganda otuwe eddoboozi erikwata ku baana ne bannamwandu. Tulidde ekitiibwa nga maama atudde mu maka ge emyaka 17 ng'abaana bamulabirira. Abaana bali eyo utaata olugenda maama ne bamugoba awaka ne batunda wo ne bakola batya. Twetaaga eddoboozi lya Katikkiro ayogere ku nsonga eyo, abaana bakakane bawe abazadde baabwe ekitiibwa. Era famire ya Elisha Mwamala mwebale butaswaza nga taata gye twamutereka mukwano gwaffe akyaliwo. Twandiswadde nnyo okuleeta kamera ne batugamba wano nno nga bamusengulawo ne bamutwala eri nakawuka mu basenkubuge. Ulala Santa Maria, weda akantu kano, saka na kazikide, nekidachi kazikide. Mbani, njaka lukusema listi yaba, watu yambieko, Julie, yenanyini si wajia kazi ukusa, mpula mpula, sobala ukubanga tukena mumasu, kazikide, sobala karaba. Okay, katuwa gala okuita, abakubi bafaba kubie, bajia chinomu mubalabe. Aba mikwano ja eri Wamala, erabe bamu kubiranga, nga tutandika ne Daniel, Dani Seninde, Kagwa. Awivamu kubiranga ndongo miaka mito naye atenga bali ndongo ibajitegera bulungi nyo tuzako Charles Busulwa bamu manyi bwe yali ayimba ngokube ndongo nagamba okubye bulungi mwana watu naye ako sike njagala akange kagira tiriri tiri twagala kuita Shalma naye atwegateko ye bale kubanga ndongo eno ajogeza bulungi ne tusembyayo omulangira Isaac Zimbe. Mulangira abo original abo bayimbanga naye nga bamukubira endongo nokushana bawutiti. Ngenda kuzaako abayimbi bonna abayimbye tugenda kuyimba oluyimba lwaffe olusembayo olunaku olwaleero. Ninjala kuyisoka kuyita Dunstan Mukalaz Maxwell. Nina kasule kenjala okuteringa nga wali. Omanyi eri Wamala nabi okugeza echa non-motorized way kuna Mirembe Road. Ye achira badanga tuchariwo. These are 17 years past. Na yenga tayi nza kuingiza moto kamuchibuga. Nga jana simba ku Pride na kilira na bigere. Nga bomusa kanu gamba kankutuwa leko. Nga gamba bapula nazi bafubali kechichamu. E chibuga chafe chitono nyo tetuinza chifu giramu moto ka. Okuja ungo ya gala kusibamu. Actually bubanga ya gala kupapa. Nga toji mirida kumuga amati ya kutuwa leko. Nga alino kunyola. Bubado ya mbuka. Walai mbuka ya cream. Eyo yangi. Na yenze njire kaku pride. Njire kaku pride. Nye ntambula. Kubanga. E mbuka ze tunazo na. Tesobla kujamu. Yale ngiri ranga wala. Era kati na Mirembe Road. Bamfule ekifechi mu. Echita itibuwa munga tufuga. Wadera tuwa ganya. Netuita uo. Netugena nga tufuga. Onono mulese ya sose mba imbi wano, wadesi ya soso kuyimba. Luwaka imba kenjaga la nyimbi leko, sakade, kena imbi ya luline niluona. Saka la kuweta da kuyimba lulala. Eri Wamala, waluwaka imba kaya imba, da. Nina badenka huli ilanga tuwete kikira omukolo guno. Ningamba ya mumanyatia, ya imbo omuntu, bamuyita Nabanja. Banange, mamba kwe ziba zino onyate, zino onyanze, Tezinonya Dunstan, zinonya Elisha Atali, tebagamanga 6 anda, na exact cement ziwera 6. Tuwaka imba ku party emuyo kasaka na covid ongo. Bobera basu lukugobera bana kugoberera. Bakamanyi. Okunumi omutwe na banja lwachi. Na banjo limbo sana wende mu. Manyingo limuto, sigano lichito. Na era yangu oigechi sa. Toke wegu yenge mikwano. Ola ganengo tusa. Ubedini josoma. Kulira ole kenga kulima. Batis tibafu na sente. Nini wali wabe ya limba tibafu na. Edini joso maikubuhila ole menga kulimba. Julie, sesanga, koma uo oje ontekeleko simu eno. Nso mama nyaga timu ye London,
yawerekedde abaana abo yonna njisome sagala kuyaza manya muntu yenna ku mukolo guno gukibeerawo mulundi gumu every year ate last year tetwakukola because of COVID. Okay, tugamba Enoch Mukasa on the keyboard. Ha, ingalu abali wemwe mbazi kuba. Enoch Mukasa yabali ku keyboard ononga grandson nga mwana wa Fiona, grandson wa son wa Elshama mwana wa Fiona. Aha ne tuzako Josh Rukwata aka Rukwatis. Son of James Muwanga. This is beautiful. Engalo ladies and gentlemen. Abaana bayize ebintu bino ekatulaga kiseke nokagamba ne muwala wange Pavini naye aweereza bulungi ku radio. She's a radio presenter. Abaana bwe bayiga ebintu by'abazadde baabwe kitegeeza nti bazadde baabwe omulimu babeera baakukola bulungi. Tuzaako Edwin Simbwa, son of Spurgeon Wamala. This is unbelievable. The four are grandsons who are also into music. Kitiibwa kidire Mukama. Okay. Odira yochi. Ngenda kubayita. Ate Dr. Kwefu bagatu kya nayo budde fe nyimba zonna tuzimanyi. Eh nga tukizitwala maso. Njagala kuyita abayimbye mukuru aitibwa Galabuzi Mukasa James. Engalo ladies and gentlemen. Juliet Sesanga itumubaza okumulaba ngabo wakolanga yaluyimbye Dunstan Maxwell Mukalazi. Yayimbye Sacramento. Nina gwe magamaga simulaba. Misa Semakula. Agetukula maniyu nasimbye kulanga bajita. Misa tayinza kuberawo. Misa Semakula yandize naberawo taliwo. Okay, njagala okuyita Joanita Kawalia Muganga. Muchala Wamala. Nzizako Isaac Zimbe tuli naye wano. Waliwo ne Kabala Zewa. Charles James Senkubuge. Ye yatandise ekintu kino Katonda yamutaasizza oluyimba n'abanga lwe lwasoose naye naawe wayimbye seise jangu tugenda kuyimba ennyimba ezisembayo nga tugenda kuyimba oluyimba oluyitibwa ebinyumu ebyaffe asigateyomu aluwa je edora ruwa nora jangu otwegateko yes Moses Matovu ali awulira kakati. Era jali yonna ajja kubanga ayimba n'abali e London bagenda kubanga bayimba. Ani abeera kana akazindalo? Sigalira, yaba musai muto, kanina kusogolero, ejindo zina mula, anangwenga twa chakala, tachakala, oyo chikwangala, ulembo bafe twabera koba musai muto, wingo yo kambere, sina chindi tona saliwa, binyumu nga webibi febalu, jebi muri bya kampala, twalira lunji na Twali
Chaka.
Tamale and Sons tubebaza okuteka mukash tukamativali na tete nemkono alina furniture ngo ulira mulungi